kiseera kya COVID kyatuyisa bubi nnyo olw'ensonga nti tewaali katale ka nkoko n'ekyokubiri emmere yabula obulungo bwabula kati nga nze nali nastokinga maize brand ne kasooli n'ekiseera kyatuuka ebirungo ne bibula enkoko ez'amagi amagi nga tegakyatambula twabulwa bwe tugaguza nga twe bajagala sinkisa 1,500 naye ng'ogiwaayo olw'ensonga nti kwali tolina kyojja kuliisa ki nkoko ng'olina okugula ebirungo sente ne zituuka otuggwako enkoko nga amagi tegatambula enkoko tezitambula kuba nalina breyira ne layers layers amagi geesiba ne breyira nga tezikola ki nga tezitambula ne tuyisibwa bubi nnyo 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 enkoko ne twagaana okutuuka okwagala ozigaba obugabi naye ng'ate naawe olina okulya n'enkoko zirina okulya kuba enkoko tesula okubeerawo kwange ng'oera omukyala omutetenkanya omukyala omuyiiya emirimu gy'okufumba gyali gyesibye nga tukyalinayo omuntu n'omu gw'osobola kukola ki kufumbira era kye nnakola nayingira akatale ne nsuubula emmere emmere yali nnyingi lumonde nga mungi muwogo nga mungi ne nsuubula emmere embisi ne ngiteekawo nga kwenzija gye tulya n'endala ne nguzaako ki bannange naye era nga naye abaguzi baalinga batono olw'ensonga nti abantu beerumbiranga obuki obutale asobole okufuna ennyingi naye era tewabulangayo akola ki ajja n'akugulako atasobola kukola ki kutambula mukama bw'atyo n'atusaasira ne tusobola okuvuunuka ekiseera ekyo ekyali ekizibu abakyala kye mbasibirira ku lunaku lwa Women's Day abakyala mulina okubeera abeesigwa kyekisooka obukulu mulina okubeera abakyala abakozi temunyooma mirimu teriyo mulimu ogutafuna kubanga nze sirina mulimu gwe sikoze eki gwe sikoze naye abakyala mubeere bakozi abaana bajja kusoma mubeere beesigwa abaana mujja bajjanjaba era buli kimu mujja kituukako kuba kati nze wenjogerera abaana abange bamaze okusoma nsigazaawo ndoza babiri naye nga mukutetenkanya okwo obuntuntu obwo obutono bwe bunsobozesezza okulaba nti nsomesa ki abaana ekiseera kya lockdown kyatunyigiriza kyali kizibu kubanga twali tulina okutuula ewaka ate nga tulina okubeerawo tulina okusurvivinga famire ng'erina okulya ng'obulamu bulina okugenda mu maaso kyali kiseera kizibu nnyo kyali kiseera kya kunyigirizibwa nga te tetukola nga tuli waka twali tulina okugumiikiriza tutetenkanye tulabe nti famire ziyimirira naye ng'ekituufu kiri akaseera kaali kazibu nnyo twasobola okudda naye mu kudda twafuna okunyigirizibwa ku kika kya waggulu twadda abakamu baffe nannyini bizimbe nga beetaaga renti owakaseera ke twali tetukoze weewaawo baatusalira kkoko naye balina emyezi gye baatugamba tusasule ekituufu kiri bannaffe abamu bakivuddemu kubanga kizibu n'essaawa zino tukyasasula amabanja ogezaako okulaba nti nno bizinesi esurvivinga ebeerewo naye ate okubeerawo kwayo kubanga ne weebuuza nti nveewo olagawa nejjo dda tolabayo ne wootandikira tolabawo kati tufuba tulaba nti tukibeezaawo ng'otetenkanya oba ofunayo ku looni ofunayo ku ki abakyala mbasibirira entaana nti tulina okukola tulina okubeerawo bayibuli etugamba nti we are helpers tuli bayambi eri abaami baffe olwaleero luno ekintu kivudde mu levo y'okuhelpinga olumu twekwatiramu ng'abakyala so nkubiriza buli mukyala ali eyo akole weewaawo nti kano akaseera kadde kazibu ka covid naye sikugamba nti buli lunaku embeera bw'ebeera abakyala tuleme kwetuulako abakyala tuleme kwemalamu amaanyi abakyala tuleme kulindirira baami bokka nti abeeko kyakola kubanga tetuli katonda nti tumanye nkyo obulamu buyina ki oluusi watuukawo n'obaawo embeera omumwami omulimu gwaweddewo ebintu tebitambudde bulungi omukyala beerawo weebeerere mukola naawe osobola kusapootinga amaka go yimirira oba akoze kino kola kiri ekintu kigende mu maaso mubukwaku kintu kibeere kirungi tuleme kuzitowerera sayidi emu yokka tunda engoye nga nsuubula okuva e China naye okuva bwe twafuna okubeera mu pandemic eno tubadde nga tetukyasobola kubeera nga tufuna ebintu ebyo tugezaako okubitumyako online naye online olwedde bakuweereza ebintu ebitakola ki ebitali byo byennyini ate n'obituusa wano n'omusolo nagwo mungi nnyo kati n'olwekyo tugenda kubeera nga tubeera tetukyasuubula
tetukyasobola kubeera nga tusuubula olw'okuba ne ssente zennyini tetukyayina. Amaduuka gennyini nnyini gali ku buseere era abantu abasinga bafulumye maduuka. Naye ffe Katonda abadde akyatusaasidde, tukyakoze empaka naye nga kutuulamu lwa mpaka kubanga maduuka ssente nnyingi era amaduuka ebizimbe ebisinga biri bwere tebikyayinamu bapangisa. Bapangisa batono. Tetusobola kubeera nga tukyasobola okulinyonyonyo ogende China okuleeta ebintu. Just okusigala nga tukyayiriba wano. Naye banka zigenda kutta abantu. Kubanga era ojja kwewola ne bwewola era ojja kuddayo weewole. Naye nga ze weewola jjukira ogenda oleete ebintu obituuse wano ate omusolo mungi. Kati otuuka wano nga tebikyaliko magoba. Ogenda okumaliriza. Ngero ogenda kubanga banka itwala ebintu byo. Obubaka bwempa abakyala. Abakyala bonna babeere bagumiikiriza ate abakyala babeere nga balina omutima nga mugumu. Buli lw'obeera ng'olina omutima omugumu osobola okukola kyonna ky'oba osobola okukola ki? Okola. So buli w'obeera ng'otiitira tojja kukola. Beera n'omutima mugumu n'obeera ng'olina akasente katono. Inshallah olunaku olulala ssente zijja kubeera naye ng'otaddemu amaanyi.